Government ya kuwanika nokusomesa abalimi b'ebibala ebendirwa n'ebimulimu gwanga okwongerwa ku ntindo ng'obutale bwe bulaaya ba agriculture bumanyi bali ba extension yatubatendese bulungi ku nsonga ekwatagana ku bintu bye tulima nga bigenda bweru twayinza okuba nga yasoma naye nga yasoma ebirime bituyina wano ebyo bituuka okugenda mu katale ak'ebweru ensonga zikyukako. Yogeda minisi y'obulimi olw'enzira obuvubi Vincent Bamulanga Ssempijja akolana mulire ku Media Center mu Kampala. Ssempijja ngambye nti bakizudde nti olw'akawuka kale ebirime bino nga kyono ndi Uganda akatale k'ebweru songa ebibala bya Uganda ebibadde bitanirwa nnyo abantu b'ebweru olw'akawuka ebirina tulina akawuka abamu bakayita kasaanyi naye nga kano ko kayingira mu Ah, kwa mwenda wasu zibanji wa fiidwa sendo lukuba vitu vya tuwale vigoi wa mkatale unokuza omole mkuku ni mima viga elavi inyi kubiyo vigo webuwa webi mkuku vigo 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 mkatale nebabiyo uchira yo elane chivwa anga uwe guanga chita nisokule chilobu zivu Minister Ssempijja alabudde abalimi abagula n'abatunda ebibala olw'e ggwanga okugondera amateeka agateekeddwawo gavumenti. Baba tuzze ku byalo bino okuli Minooni, Wairama, Mpomo ne Kasita Item mu ggombolola y'Empungwe mu disitulikiti balangidde abayindi abamayuge Sugar Factory ebadde mu lukiiko oluyitirwa Ssentebe ggombolola y'Empungwe Sulaiman Katogonjera ebizibu by'ettaka n'abaddukanye ku leero lino. Yankoba ati jana omusaadde oyo kuitaka lina kukumisa omulambuze ifo abali wonga badira twadiri nga kwe milioni etya Francis Katerugukwa mkupa director Bamalija Brothers Limited ya sikala wagama nti bali basatu iranga tibatu nangako takali ya we mareja tepangi sanga taka jemu shirako mbaka government mayugine sinamini katu sente we gombola masibi ya matuzina wa familia Malija okubida baka kumbanga bagena kugonjola ensonga eno wadi afunye court order eida muchi mbitendera mfuna bulungi sikuwa kuviri buvi nokutema omucho okuwabira tube bayika ikamu kubanga office ya RDC olwalero lwefunye fwaire obutongole ataba tuzi mitundu byekyutira n'okusingira ddala esazireka kuto bali mu kutya olw'abadde abazingako ennaku zino ngati bagatta abantu basatu mu mwezi gwomo kwe bakatta kuliko n'abaana babiri n'omukyalo omu oluyigano lwe emyaka 11 yasembye okuttibwa ng'olw'abadde mwezi ku ssomo lya gavumenti eryakisa primary school ono yasangiddwa mu buliri nga yasaliddwa ng'emuzika n'omutemu akambe yakalese mu bulago fetwakulira mu kitundu kino temwabanga munnyo kulaba n'omuntu gwe basse tibamutemi kyali nga kizibu nga n'abantu basaasira abaana bato n'omwana omuto emyaka 11 ejjuli abalamu twafiiriddwa mukwano gwaffe wano Irene abadde atunda okukubwa Irene baatema muteme okusinziira ku jjajjaawe Evelyn Nansire Bakedo kwagala okuzuukusa omwana ono agenda atwala ente ku ttale kyokka kibabuseko okusanga nga yatemuddwa nekomawo nenyingira nabona atazuukuka yabadde ki kwe kujja nenjako bulangiti kujjako bulangiti kyensanze mwana nga yafudde andaba musaayi ekisinza okukanga abazadde baliganika okukizuula nti omulalu abadde alina ente zaabwe amanyiddwako erinnya la Fred abadde asula n'omwana ono mu nyumba tasangiddwawo omuntu ajja ku kitundu tibamugamba leeta ebbaluwa gy'ovudde ettemu lyesitula abakulembeze b'ekitundu abalaze okutuula obutemu bw'amaanyi obeyongedde mu kitundu kyabwe nyongera okuddamu okuvumirira ettemu ebintu bino twabiwuliranga wala abatuze musazireka kote ekyotirira bagunjizaawo ekibiina kibagatta ekitumiddwa kakutu concern citizens forum kye bagamba nti kyakubayamba nnyo mu kutunuulira ebizibu ebibaluma mu kutongoza ekibiina kino basosokola bulungi bwansi abayambibwako abanamasomero agatali gamo bano bavumidde ekitongole ekivunaanyizibwa ku nguudo mu ggwanga ekyawunulwa ekiwaba tutenda mu kugoola emikuto kyokka ne bagireka nga tekikogoddwa ettaka eriri muno okuva lwe lwakolebwa tewali yali azze kuliyoola mu ttaka mu mikutu naye nga waliwo abantu abaaweebwa tenda basasulwa buli mwaka ssente mu mulondo w'ekibiina kino Rose Nalubu agamba nti tuvala okukizuula nti ebiro banakkuta byenyika okusalawo nebyokulamu ekibiina ono awagiddwa RDC w'ekyotera Major David Matovo omutima guno twagala tugulande ne whole district ne whole country era minisitule ya health yavuddeyo dda ku nsonga eno era ntususobwaza cleaning tufuna olunaku buli mwezi ngaabantu bena mwena fuluwetabamu twagala kusomesa abantu baffe engeri y'okumalawo kasasiro okubeera abayonjo
bo abali bema inaba sinsula basenga nyokungeje bagenda okuganyira mu project Operation Earth Creation ekuliwa jino Salim Salingo na bazemye zena ekasese pole ebyonde abazere ku wakorde was 119 billion. Harimu kuto, harimu mtare, harimu masanyarazi, harimu meisi. Basi nga nyukula kukiriba nizu Jackson kamonya tegeza ati basa nga kusomuzi mukaza mwanyi. With traders who used to buy wet stones and whatever. Yes, and we're still talking. Sibendele bigugu wadda wali nyamagizo kola. Ebino ulibajio kufuna mom. If we would realize that in organizing our farmers into farmer groups, then we are doing away with the traders on the streets. We should also look for a way of how we are going to incorporate them. Tabalangira basuge 10 abakulu bacha bazinga badukirwe nintambu za pichipichi pichipichi ne 14 zibawiridwa company ya Yugi Motors ngaza kubaya mbako okutambiza bino jobacha bazinga omukulu okuba kwa pichipichi ngubadde kubusuga siku ya mnyinga zikwa situ mulangira ntembe wesire butembe Parishita jesho kwa Yugi Motors za siya balangira okonse byoka kebile busoga okongokula kulanya abantu babwe. We have industries, we have resources. God has been so kind to us in Uganda with the land that he has given us and with the weather that he has given us.